Bembula. Ogenda mbulungi bwansi. Mulungi bwansi. Ndi wane kyalo kindeebukanya. Zenaze no musokedde okunkuba ndi mukunoonya bulungi botya tugenda okubeera ku kyalo. Amataka bagatunda bagamala omugenda mbulungi bwansi. Bulungi bwansi agenda bagasaki gatunda wakubeera. Kasiko weyita ki? Weyita ki? Ouna bwonyi kasiko nja kukola ku kyalo kyaye kulungi nkubuli. Awo olaba oyaguza oddo mugagga mboga. Mboga? Ensonga za mwami wo. Omusajja owange yabuziza ku kyalo kuno emirembe. Njagala nnyo ekyalo kino nga buli muntu alina eddembe. Kabanja akabeera kuno gw'ogula gw'omugagga wa kuno. Chairman namugamba dda obwa defense abo muggyeko chairman yagaanye. Nenjala ombuulire chairman. Kiki kye nakukola okutuuka okunzija ku mulimu gwange nga sina kye mmanyi tolina ky'oŋŋambye. Kiki kye nakola? Obwa defense. Obwa defense bonna bukuggyeko. Nabukuggyeko kubanga nabadde ndabanga tokyakola bulungi emirimu gyo. Timwamuggyako ku bwa defense ate singa tegaali maanyigo. Wangi mukama wange. Nedda era mbadde ngenda kukukubirako. Nze era ensonga eyo nkyagiremeddeko. Ate era mbadde nfuna okwemulugunya eri abantu nti yali musajja mubi nnyo ng'abayisa bubi. Kati bwe kibanga bwe kityo gwe mukisa gwe tulina kaakati kubanga omuntu eyali abuzaabuza abantu ng'ate abayisa bubi twamuggyawo era twamugoba. Ekyalo kyaffe kyetaaga okukulaakulana. Ekyo tetulina kivaako. Kirina okugenda mu maaso. Ye Kabejja. Nange nkiraba bwekyo kirina okuba. Naye mbadde nsaba omukisa ogwo bagumpe. Nsobole okulaba nga nze nange neekwatiramu engeri gye mbaddewo okumala ebbanga eryo lyonna tewali kye simanyi kikwatagana ku kyalo kyaffe. Nja kusobola. Neeyanzizza nnyo neeyanzeege. Ekyo kiwedde. Kati okusinziira nga bwe nali nkimanyi okuva emabega ate n'okutuusa olwaleero ate n'ekiri mbaatu nkimanyi. Bajja twangwera. Kale kanjogere naye katikati. Ngenda mukubirako. Si byakulinda. Hello? Hello? Wangi sebo.
mukulu bosa. Enamba tokyagimanyi. Engezi za kkubira chairman kati zizino nnaku ziringa 2 nenge simu ebadde evuga naye nga tagikwata. Embeera eri etya? Munnange chairman mugonvu gonvu. Esebe. Munnange etali bulungi. Esebo. Kati munnange waliwo ensonga gye njagala tugguse ekwatagana n'ekyalo kyaffe abatuuze n'abakulembeze mbadde nsaba obakunge bajje mu lukuŋŋaana olwaleero mu budde buno kubanga obudde bukyaliyo. Neeyanziza nnyo mu ssaawa nga 2 bajja kuba bamaze okukuŋŋaana. Kale naye kamala okwetereezaako wano nja kuba nkutuukako. Kale mukama wange. Beera bulungi tusingane. Maliriza. Kati abantu mbatandikirewa sirinako eyatayima okuddamu mukubira naye angambye ngende nkubiriza abantu kati nga naabakyala nina okukola omulimu gwange ani agenda okunnyambako eriyo ow'amawulire ngende nnoonya ow'amawulire annyambeko ayite eri waggulu bw'ati naye ngende nga mpita mu bana ab'okumpi tusobole okwanguya wabula kasitukirewo ng'obudde tebunnagenda. Ng'oli mu birowoozo ebiyitirivu buzibu ki? Mula just mpulira ennaku nnyingi. Ennaku eyaki? Kyenkana kati ngenda kuweza wiiki ng'omuntu gwe nsinga okulowoozaako ennyo simuwuliza. Nkuba amasimu tegayitamu. Muntu ki oyo? Damba. Si yana mukoddomi wono omugagga Mboga? Yoyo Mula. Esimu nzikuba teziyitamu ate n'okumulaba ndudde. Baba bagenda naye. Simanyi naye ate era ne bw'aba yagenda naye tekitegeeza kubanga amasimu tegaliiko. Nedda ayinza okuba Jesse takwata bukwasi ssimu ng'oba tabeera na budde. Kiwemu obudde ajja kukwata. Taweeraliikirira abavubuka bwe bityo. Todda mu birowoozo. Owulira mulamu? Ajja kuddamu akwate. Ayinza okuba olumu ogikuba abeera bize. Kale. Nti anankubira. Mulefutayo kano yagala kuntema. Ndeka waya kano yagala kuntema. Waya kakana. Kale ekindeese ekibala kikunoonyesa bulijjo. Ekikunonyesa.
ngomanyi situlaba mwana byagude ku kyalo Anze kukyalo naku zino siyagala kuba ku kyalo kyammwe kyantama. tekiba kikunoonyesa ni wulaba enzira eno badde anoonya wentuuse ne ŋŋamba anase owunya mwene embeera gye ndimu ŋŋamba kati kanoonye mukwano gwange wayawaya Twayawukana oyagala kuntema okomyewo kuntema. sigenda kutema siyagala bintu ebyo. Oba tolina jambi yankutya. ekiriwo anti mukama wange takyayiko ku kyalo maze kumpi mwezi mulamba sina kyakulya. Mbogo omugagga wako ne bamugobe ku kyalo. ate akyaliko ate nga ye mugagga wako omugagga bamusengula. tamanyi biri ku kyalo kyogamba. Nze sikyabeera ku kyalo kyammwe. Nange neeberera eyo oba nafumbirwa oba nawasa simanyi neeberera eyo. Ekyalo kyammwe nakivaako. kale kibadde kindeese ngambe ng'ejo mukwano gwange wali njala oyogere ne muganda wa Marini n'oli muganda omulenzi kale bagambe nti nsobola okubeera nga ewammwe nga bwenvange nanoonya omulimu nze ne mwannyinaze tukuyambe obeere ewaffe. Walinga Wamboga nga togambibwako nga toyogerwako buli kimu nga mwe bakatonda b'ekyalo. Naleka bakuwadde n'ebifo omanyi baga chairman LC3 oba LC10 bali bagala bana kuwa director bwa kyalo. Kati sira kyakuya mukwaze mune bintu byotanyinza kuŋŋamba nti Mboga bamugoba ku kyalo kuki Mboga omugagga wo ku kyalo bamugobeko batya tebamugoba bamujjako bujja ne bamutwala sente zamusukako nga kino ekyalo akiguza akimazeewo agende ku kyalo kyajja abaagula kati byanjawulo okumugoba n'okumuwa nali manyi yakulekerawo kasente akatonotono kuba gwe wali omukozi eno mu mbuzi eno mu nte eno mu nnimiro buli wamu nga sente waziwa obuto oyolanjole kale nyambanga mukwano gwo tuvudde wala tosakumala gandeka bwoti ojjeewaffe ofune kyansi ekwana muganda wange molini nfuniramuwa nawe kimwe sakwana muganda wa level nene samukwana naye gwe kati nze ompita mu ssiru oli mukumbuzabuza mu Mboga bamugoba ku kyalo gyali tebasobola gobako kuno Mboga ye mugagga wa kuno. Mboga taliiko tebamugoba bugobi bamujjako obujja ne bamutwala ku kyalo ekirala. Nasooka kuntwala wa Mboga ndawo ba Mboga taliiyo. Kutwale wa Mboga Mboga waba taliiyo awo nfuna obuvumu n'obukakafu obukakasa nti ddala nsobola okuyamba mu kizibu kyo naye simanyi oba naakuyamba nasooka tugende wa Mboga mwansi olina bwonkakasa nti ddala Mboga kale kankutwale wa Mboga kale tugende wa Mboga tumanyi tugende waka atugensoke tugende wa Mboga ndawo bataliyo ddala oba naakuyamba naye era sikizi mukakafu nti naakuyamba naye tugende. Gwe ekigaga kyakuno Mboga taliimu atya mwali omukwese gwe sebo yali esomera kuno ku kyalo nga oli omugagga ennyo gulawo gwe omugagga wa kuno Mboga gulawo wano wali mugagga nga toyagala tugamba gwe omugagga wa kuno toyagala kukugambako otuguze otumazeewo gulawo. Leka tulinga abanje ennyumba enkalu omuntu taliimu kataliimu ate nga wano yatugula ffenna nguza mmazeewo ettaka nga naliguze temba alimuguzizza buli kimu yonna nekyanga akitutte sina wembeera ntaya butaaya ku kyalo ye ng'alina emirembe ayongera kugejja daba ndebera omuzi mugagga mwazaasa linga tokimanyi olugero lw'Abaganda nti nyinimu bw'ataba ebigere bitembanjo anti kaakati obadde liwagamba eno ndo tujja nga taliiwo nga tugende waka ngaoyogera ne baganda bo baganda bange nanti badde nkugamba eno mbeere ewammwe nga nvayo nga ngenda nkola ewaffe kukyalo lwaki tobeera wano ewa Mboga tewali aliwunda ali saabeera kuoli Mboga yabadde mukama wange kale mbeerewo nti ate ati mbadde mmanyi ebintu bizze mmannyago kati olina kweyagala ku kyalo gwe olina amaka amanene Mansoni abavubuka mwenna leero olukiiko omugagga Mboga takyali ku kyalo era mwami Bosa atuyise leero mu lukiiko okusobola otereza ekyalo waya okola kyeni ono si muleefu muleka tekeetu kiki tekibadde
Mbadde manyi wagenze n'emboga. Kale uchokwanga nkola. Okola kiwa? Tekitegeza nti nina okugenda naye. Waya. Okola kiwa ne Mulenzi? Ayina no benyo abesegeera ali mungamba mbu ate mboga sibitege. Kakati leero lukiiko mboga yagenda dda takyali ku kyalo. Tugenda mu lukiiko. Mboga yalaga. Mwami bosa atuyise tugenda tereza kyala ate kati twafunye oli. Tugenda tereza era ebisinga agenda bitugamba mu lukiiko. Leero tugenda mu lukiiko mwanguwe. Abami n'abakyala leero tugenda mu lukiiko. Wazo mugago omulala. Ate mugaga kyose. Soka tugende mu lukiiko. Kubera ebintu byo tugende mu lukiiko. Genda mu lukiiko. Na gabetala. Abigiveso Kano kasale endongo yange bafumitenga kasale anakuwadde naku kati gwejesule kati gwejesule ani alo abo alo kebafumitenga tebabana ku mitima abalina amazina okabagazine abatagalina amazina bokabagayige Girl don't fear catch up fire and show them fire gonna kunira if you don't care turn up the flow baby and walk it out yeah no need to get the no sit to dance and take it the no nakawo konka ye ze no amabampagira musange ye no is in it take it the no sit to dance and take it the no nakawo konka ye ze no amabanjagala musange ye no turn up the flow baby yeah walk it out ukubisa umeme kya ubobozina oyagala bishisha bia nenyanguya I feel blessed I feel life lonely now Kale chiziki twachitahukide simuto simukulu feno twachikaide Walenga batunafuya na yete tupoye tusigande tulemera Kano kasale endongo yange bafumitenga kasale anakuwadde naku kati gwejesule kati gwejesule Yeno netegedde no situddenze netegedde no nakawo konka yeyeze no wamabampagira musange yeno Yeze netegedde no situddenze netegedde no nakawo konka yeyeze no wamabanjagala musange yeno Kwata social media ku smartphone yo display yourself gwe bakulabeko display yotunda gwe babirabeko nange berayo nomuziki mutusange ani alo abo alo kebafumitenga tebabana ku mitima abalina amazina okabagazine abatagalina amazina bokabagayige Girl don't fear catch up fire and show them fire gonna kunira if you don't care turn up the flow baby yeah walk it out yeah no netegedde no situddenze netegedde no nakawo konka yeyeze no amabampagira musange yeno Yeze netegedde no situddenze netegedde no nakawo konka yeyeze no amabanjagala musange yeno yeno netegedde no situddenze netegedde no nakawo konka yeyeze no amabampagira musange yeno Yeze netegedde no situddenze netegedde no nakawo konka yeyeze no amabanjagala musange yeno Sounds from the body's producer. Ayo, Nexus bless this beat. Me and the boy them better. Let them feel. Hey, and we have pandemic raga. Me and the boy them better. Up arrows with they are. They can't sam kuma pesa. Pampita dikili dem ziki composer. Sibuka tibiga che kumjare chiboga. Nediranga via kapiro jerengesa. Kubandonga batesi bakola nubu. Eba manyi feraga tukuba watapu. Watalina sente tafu mitari ndazi. So wenga mundongo lusimbera kuzugu. Yes, me and the boy them better. Basaka te vaibu moja kucha mundabe. Kubabe munjogera kobete vichankanga. Naguma. Kamuje bameka naguma. Naguma omutima naguma. Kamukole biti naguma. Kamwogere biti naguma. Okumanyanga naguma. Mumbulirira nze naye mbalaba another time. Okumanyanga naguma. Miremba
that, so me not fear intimidation. Kamba sakatelaga, muna rwanda timum baby da boy.